Okay, so kawea njuri na brava. Amanya gange, nze jaja gorole chireka. Ya, akulira ba kanyama mu bau ya chireka, ambasada wa bau ya chireka. Mutu yene yetaga, ba heve nganze, baba unawansi ngira kodara, ba inexperience mukuma. Mwaya gala personal security, bodyguardi, webari. Mwaya gala bakanyama bakuma muyimbi, boli promoter, boli manager wa muyimbi, kwa ino muyimbi wo. Baina basajja basoro kubera na yena abera ku safe side songa ya Henry Mwanje akaviyo akali kubalageza ko nyonyola akapia pia jya bitya byali bitya twali yao Henry Mwanje njensu bila yatuka sawa nga mukago gwe chiro aba yimba awo abantu bechanga changa mwao bagalalwa na bavubuka ngawo bamanya abamabala ebala bajiita Bombardia bajiita Bombardia club ile yoko konjeru. Sangarachi wala banze ni nawa nabufone. Enle mwanje ya suro kubanga ya agenda bulungi nga hita ina buzibu na yenze na vawa yonga afunyechi. Afunye baba wa ya tuka leti ya imba tebiya jimacha. Yona tebiya ina buzibu na yensu vida wantunga wa manji kubaba wantu vye chitundu buli umaba ne mbelaze. Buli abasinga bulungi wa baba tamide mwana wa mama. Beyi siza darasi bulungi. Enle mwanje ya bakubo muziki ne basima. Ila binobyo nabi hali wonga buli chimuchi wende. Yes sir. Obuzibu wasinga kubawa abantu chankala na mainja ne ngata niko kubona abantu bachankala na eno la mazo yimba bavubuka batandiko okulwana mu balance bila abalwanira bakazi mwana watu balwanira balwanira bakazi che nategedde ko mwanje beyajja nabo abakazi ababwe benyini abo ku kitundu eyo kubera mukazi yasoka nga alwana ne mukazi munenga balwanira musajja je byagwiranga ato mvubuka ne alwana ne mvubuka munenga balwanira chi era muwala muwala kati ne bamaliriza nga abalwanye tuba tutebweru ba tebalwanira mu bala ne bamaliriza nga bakasusa mayinja nze ne nfuna obuzibu buno bola ba mwana yo muyimbi tayina buzibu nabo yafuna yo muyimbi ali kiri atayina che yabawadde yes sir sama inja ga ino kubwa yega atukira ga atukira kunze racho vula kati nze mulwadde nze mulwadde naye chensubira nga ye ne mwanje naye yenyini asobola okujja navayo n'agamba omusajja oyo nali naye kuba namubeererawo ate kigambibwa nti Henry Mwanje yali ne Grace Kani abaana bali baagala kuwa na Grace Kani Henry Mwanje amubalemesa kitandikira nedda Henry Mwanje ku olwo yali n'abantu balala nnyo yali n'ebinyankole yalina ebinyankole byawo bye yajja nabyo era yali asobola yabigulira ne ku byokunywawo nebinywako awo olwamano performing bwati nalabika nga akwata muddene naye ebizibu byali awo naye nze kyemmanyi nja kuba bulungi era omulimu gwa bouncing sola guvaako kuba ngwagala nnyo jjinja lyanjasa omutwe wano kubanga nsubire yali kuba yali agenderedde lyali ligendereddwa nga lina kuba Henry Mwanje lilikwata bouncer lyagendererwa nsubira kuba nze wabalemesa yanabalemesa babate basola kola chintu chonna bawusa waba kumuyimbi echo nechi mutukako wachi nsolo teka yo mubiri gwange cho bola banze bwa no protective omuntu gwobonina wachi tegera yes sir akicho agalo kamba abantu about to ibya Henry Mwanje ne Henry Mwanje na yemo nyi Henry Mwanje mwagala nyo mwana mama kubanga msajja mulunji ayimba mulunji nyimba za love abantu basagala nyo nawo chimanye nsobera naye chemagamba kubulamu bwange fenga bakanyama. Sometime nsobi abamuje batero kola munga abantu betu batukuma batuwa sente ntono naye nga letu yita mu bulabe bunji kuba muyimbi buli wabanga ina wali nga ayimba abantu ababa bagala okumukuba okukola kibanji obo kitegana yenze mba nino okuteeka yo bulamu bwange okulabika nga muyimbi tafuna ki tafuna buzibu n'abayimbi bonna abalala kubanze ndi bouncer wa Viper ranking naye Viper ranking obuzibu bonna bwasobola okufuna n'akabenje ke twafuna nsubira na tugende ku story ya Viper nali ne Viper ranking kali wonsubira ebiseera ebyo balusuku lwa seminti we bagwira awo ne gundi we yafiira awo kati baba bava mu kufa kwa Red Grace deni naffe ne tufuna akabenje nga tuve kala moja era akabenje kali kamanyi kwe motoka yagwawo twagireka nayo batwamuka kadde emotoka emotoka twali mu haria naye yasigala yo yayononekera ya akabenje ako twamala okuyimba kala moja tuba tukomawo kivulu kiwedde sawa nga 10 n'emu nsuubira driver yali akoyemuko akatonotono kuba budde bwali bukedde neni nga nemotoka omupiira guli kekizibu emotoka we yabika omupiira ne yevulungula emirundi gye sijjukira emotoka yo yevulungula ne tuva ku kkubo nsubira mita nga 10 mu nsiko
Kati gwenga gweba mulimo mtu yafa. Ate muri yafa mpozi manager yakosebwa ako katono no muyimbi nafuna ko kraka kumutwe nange nemenyeka ko wano mukifuba. Naye basobodde okunzi janjaba kati ngenze enterere era kati ndi fit. Olugwe katonda koze saati okuwana moyo tayiba kulanga pa ranking yasimaka. Nali ntudde kumpi ne wali. Sawa yo kuba basinga bali bebase na yenze nali ntunula. Buli omuna mukona kona yengo kusinga nalo muyimbi gwe nagani mga tugwa. Tufa tugwa we na nazu kuka chatu yamba yali asibi omusipi. Na musipi gwe gwamu wonya. Yes sir. Sono rage nabiranga yasimatuka abantu abasinga tebabala nnyo mu babaunsa bano value naye baunsa ino mulimo munene gwakola ensubira kivulu kya Kenzo kijukira. Yes, singa sife Kenzo festival singa sife big eye ensubira abantu abandi mukubye yantegede neje bavudde tula abantu ino bulijoba mukuba buchupa naye ensubira kolo bandi mukubye miggo bamitayimbwa netu wageza ko mprotectinga kubanga ensubira yali alemedo ku stage na alemera ne microphone kadogeza ko kumugamba aveyo nga batadeyo baluyimba lwali lwa King Michael. Aha na ayagala ja kubani DJ naye twageza ko protectinga DJ netu protectinga ne Big Eye ne tumufulumya mpola nakola ki agenda kale abasinga bakira babo bina dalanga ye mwenyene twachi tumulemeseza ada ayagala akube obo chite by the way twe kokola nene tuina buzibu ne tuina buzibu fatuli basajja balunyi tubera okutereza ki tereza mbera. Yes sir. Okay, chia galo gamba bantu abasiri kisemba yo. Netuba nga tusobola kukola ki okwogera ku ekyo ekintu. Yes sir. Okay, kali.